Right Honorable Anita Among, waliwo abakyala timu ya abakyala basatu abalowooza nti Anita China tekimusaanira. Nenga of course ekyo kituufu, waliwo abakyala basatu of course abalowooza nti Anita Among Right Honorable China tekimusaanira mu NRM. Of course abamanyi omu Muteeso munne omu abamanyi bonna abasinga bava mu East ate banene mu NRM. Ha ha ha.